Basibyo kya na Uganda atweyunzeeko nate n'olunaku olwaleero okubanga tubaako bye tukutuusaako entonotono. Twasaba okubanga tuyita ku mikutu gino eno n'okusingira na YouTube tubeere nga tufunako ensonga ezimu ku ziba tasobodde kuba ate nga zittaanyizibwa kutuuka ku ggumba tetubanga tuzikusokolerayo. Zedisani Kyeswa anegatibwako Kasozi Samuel Filosofa ate tubeere nga atulamuko ku nsonga ezimu. Batugire olunaku olwaleero abaana abasobodde okuba nga badda ku masomero naye kiri ku mimwa gy'abasinga by'ebisale. Ebisale bifuuse ebisale bikutte wansi ne waggulu. Tulabyeko essomero erimu wano kyemmanyi okuba naye walirabyeko mu bye lyatumye amanyisa kiba zino leero ezasoose ne zisukka bususi kubanga awo gye nalabyeko ko nga bw'ogattagatta ebitumiddwa nga requirements ate nga bisinga school fees zikola ki school fees mwana ziri fees z'owaayo ku ssomero zikole ku bintu ebinaakuyamba service y'omwana wo. Yes naye kati bakutuma school fees ne bakutuma ne service naye njagala ogera kubawaine lyatumye abaana enkoko bangi kyasawundinze nnyo era abantu bangi ate kakati kirali naye bannaye tubeere benkanya tutunule ekintu kino nti essomero lino okusaba enkoko nina akatandike nayabyeko yedimasa nga kabaale likigezi bitundu byekigezi eyo. Yes nti tutunuulira abazadde embeera gye balimu. Emirundi egisinga fees ziringa wolaba omusolo we baali bateekawo omusolo bagamba saba omusolo mu kiseera ekiri convenient oli wasobolera okuweera. Bw'oba oli ku mulimi omusolo mugende mu kukuŋŋaanye nga harvestinga tomulumba wano nga akyasimba nti njagala omusolo tajja kuzikuwa ojja kumuddusa bajja kuba kuba emiggo bakole buli kimu yapangisiza talina ssente naye walinga akungula ziba nomuluma tezimuluma. Kake tunuulira abazadde b'ekigezi bangi banenyeza essomero lino naye nga abasajja bakoze ekintu ekiriyo. Yes kulya ku nkoko ku weekend. Yes singa baba bakikoze mu mutima omulungi enkoko batumye enkazi ndowooza empanga banagiruma. Enkoko ezo singa nezibiika amagi oyinza okwesanga wayise ebbanga singa baba bakikoze mu mutima omulungi balya ku magi osanga enkoko ziweze abaana ne babayigiriza ennunda mawanga ag'enjawulo balina ennunda ng'enkoko ziba ku faamu ng'ente oli n'alunda enkoko esukka mu mitwalo ebiri singa baba bakikoze mu gundi entuufu kiba kirina amakulu enkoko. Then ekira tunuulira abazadde baayo abazadde ki kye basobola nkuddiza ku ky'omusolo wali. Nze nasomera Nakasombole ewaffe olevo yonna nagisomera ku mata nga twexchange nga edimasa nga mutwalira liita 2 ez'amata buli lunaku ye n'asasula fees. Saasoma nentuuka kati wano nze saamanya ku fees ate kakati ngezaako okuwa ebintu byo nti abantu balina okumanya nti we tuba tutula methods of payment. Oli mukozi waliwo kyebayita payment in kayindi payment nga nze nja kukwata kintu nkuwe okwo nakwo kuba kusasula. Osobola okusasula ng'owaddeyo tangible assets n'osasula. Kaakati wano bo batunuulidde society y'abantu gye balimu nga omuntu okumugamba $1,200,000 kijja mukalubirira. So singa omuntu nga nti ebyetaago bye neetaaga leetako n'enkoko essente ne ziba ntu ekigezi ojja kusaba buli makanga galina enkoko tekijja mukalubira nnyo kwata enkoko. So singa omugamba genda ogitunde omale oweereze sente zimuluma nnyo okusinga enkoko. So tunuulira abantu environment gye tulimu ki kye basobola ki ekibangwira. Omuntu ono aba aludde nga studyinga environment yakizudde ng'okumutuma enkoko kijjamu angwira ogikwata okusinga omugjamu ebiri. Amakyaki gaayo bapulisiti beeyo mu makyaki baleeta ekimu ekikumi ne bakuleetera ettumbi nga nayo litakutte ssente. Yes nti level ya monetization mu byalo ntono oli amala omwezi nga takutte ssente naye nga balya banywa. Nedda kakati njagala tutunuulire njagala abantu bajooba essomero ly'abaana 1,000 naye liita erisobola kubabuza essomero liweza 1,000 so amasomero manene kale abaana nga 1,000 enkoko 1,000. Yes
kale tutunulidde mulabye nti kinene nnyo babafunyeemu nnyo njagala tutunulira amasomero gye tusomeseza abaana rimu y'empapula ya sente gumu kitundu buli taamu ng'osasula reemu n'oli asabye enkoko ani alifeya omwana basaba omwana ayetaaga okukolera ku katabo aka 32 pages ng'olumu takamala nako ne bamusaba rimu y'empapula omwana owa P3 agenda kukola bibuuzo ki ebigenda ku rimu y'empapula taamu gwewo naye nga bazibasaba ekyo nemulaba nga kiri feya oli asabye enkoko ng'otandika togenda kudda kuleeta nkoko nemulaba nga kinene nnyo paka basaba buli mwana atandika essomero omupya muba mwamala dda buli mwana nti obuwiki woogireeta kati basuubira nti no mu mwaka ejja kuba ezadde eziwera abaana bajja kuba basobola okulya amagi bajja kuba basobola okuba so omutima ogwo omutima mulungi twogera bwogezi bintu lwa butamanya ne mawanga ga Amerika senga nkulaga state ye Pennsylvania zomanyi njagala nnyo okuwa abantu ebyokulabirako basobola okukakasa okuburodeninga obwongo bw'abantu Pennsylvania ye state eyatandika America no modern America abagende Pennsylvania bali babayita ba Puritans bali balina omusingi ogw'eddiini ennyo ogugenze wala ogw'empisa we baatuuka eri bazimba ebibuga byabwe nga bya mulembe waliyo kolonize endala abaava mu mawanga ag'enjawulo abaava Italy nabo ne bafuna ekitundu kyabwe mu America jukira olukalu lwali lupya katugambe nti nabafudde e Buganda tugenda Southern Sudan abamu ne bagenda e Juba abana ne bagenda e Bahero Gazelle n'abakiri batandikayo societies zaabwe kati ate Pennsylvania batandika society nga baagala okukola ensi eri ku mulembe eneesingira ddala ne bakola streeting enguudo nnene ne bapulaningira ebibuga byabwe ne baddira nga balina ne poliisi bantu mwe mwekola mu poliisi ti amayumba 235 mwe mukuuma olwokusatu nagali mwe mukuuma olwokuna ekiro okwewala ababbi ngera batambulanga n'ebitaala bye badira ngawo ekigoye n'okiwamu amafuta ne gaakanga bye batambula bakutte mayumba 10 yes kakati n'ebyo bakola mu Amerika naye kati nkuwa education system yaabwe bwe tutenda abalina zi Harvard University n'ebirala batandika batya wenjagala okuwera nti bano bali ku kituufu mu state eno abasomesa baali batono abaavawa mu Europe nga basobola okusomesa nga n'abazadde tebalina interest bali mu bikajjo na kulima tebalina interest kye baakola baddiranga essomero nga omusomesa mwabalima mwe mumutwalira emmere gwe musaala gw'omusomesa ye n'asaavinga nga n'ekirala buli muzadde kyamukakatangako okutwala ekiroddo ky'ekiti enku okufumbira abaana nga ku fees bateekako enkota z'amatooke ngereza kweno wa America si kyekyesu bye balime nnyo eri bali balina ebyayo bye balima nga olina okuleeta commodities ezirimibwa ne muteekewo omusomesa n'akasimbi tebakasobola nga tebalina ssente era omusaala tegwali gwa ssente omusomesa ng'akulaakulana atya mutwala ebintu baalinga balunzi bakolaki nga mutwala ebintu muteera wali omusomesa n'alunda ne bizaala ye n'alyoka atunda ssente zaali ntono ng'essente baali bakozesa $1 ye Spain mu Amerika ng'okuzifuna si kyangu nnyo maama abantu baziraba bulabi kati bwe tulaba waneeka baale nga bo basabye ne tulowooza nti si kinene nnyo kugambye omusaala gw'omusomesa nga bamutwalira commodities wali nga ku kimu ekisinga okuba important kyekutwala kyekiku buli muzadde baalinanga okutwalangayo ekiku buli wiiki ne batwala ebinaafumbira n'omusomesa by'anaafumbisa nga fees ziwedde disabente ate kakati wano ogambidde nti kino kijustifyibwa enkoko eri kiipo enkoko bali mu bantu b'omu byalo enkoko oyinza n'okusanga feno batandeko mitwe ebyo naye nga akakoko ka mutwalo gumu oba kanaana kaseera ke basabye nga kakanaana ng'omuzadde omugamba ebiri osobola okumugoba ekyalo okumugjamu ebiri abazadde beeyo ku ssente jukira society y'ekigezi abakazi n'okusinga bakontributinga kinene be balima abasajja tebalina ssente kati wonekera ekyo osaba omusajja ajja kumanyiza omwana amugje mu ssomero kaakati amusabye enkoko nga wali agenda tulayina obukoko bwe 8 antika omukwate kati nga tekimukalubiridde nako
so ku bazadde kyangu bateekwa baamala okwasasinga ekitundu ne balaba obusobozi bw'abantu ne babasaba enkoko. Tuleme kuvumirira buvumirizi bintu wabula tutunuulire siteeti ekitundu gye kirimu. Naliko Kalamoja Kabonga amasomero gaayo mwamukyasaaga nabitundu birina kyemumanyi. Ojja kulaba ow'Ekabonga agenda asaba omuntu amusabireko ekintu ekiri strange mugambe nti amasomero g'e Kabonga e Kalamoja nga omwana okugenda kusoma bamala kusasula muzadde sente ng'ali asasula okugenda okusoma. Wali NGOs e Kalamoja nagendayo 2014 wali NGOs ng'osanga omuzungu alina n'ekyaca ku bigere yafuukanga mu Kalamoja be bayamba ku Kalamoja region. NGOs ezabuli kika babawa akawunga ke babawa okufumbira abaana ate essomero ne likatunda abazadde ne bakolamu omwenge bo mwenge gwe bava luwinga mu kifo ky'okulya emmere. Kati nga NGOs bawa emmere n'omukalamoja okuwa omwana okusoma nga bamala kumusasula. Kaakati gavumenti erwanye nabo okubajjako emmundu ne tooyi nga zaali za mpaka UPDF nga babasimira tooyi ate ne babakako zigendamu ne babakaka. Kaakati n'okuweerera abaana nga boomwana bamumanya alina kulunda okumujja ku kulunda agenda okusoma nga balina muwa ssente ate ne bakola kubuni tweziwe yasaa musamba alina okugenda yeserende ave ku ssomero. So bye bitundu bye tulina. Kati muleme kugeraganya bitundu nnyo nga na Kampala ebitundu birina ebizibu byabwe. Bali bwe baba basabye enkoko balaba ng'essente ebiri gino gisobola okutuuza omwana ewaka omwezi ate enkoko ne kimwanguyira. Ekyo ekintu kikolewa wakiyita payment in kind. Era ne okulagako okukyongerako ennyo nti enkola eno mu mawanga wotula kati essente inflation eri waggulu nti omuntu omuwa $2,000 mu ddakiika nga kiweddewo. Kati mawanga agasinga ekitaasa ku inflation mudda ku barter terms of exchange. Ndowooza basomako ku barter trade. Naye nga barter trade kino kigenda ku exchange of goods for goods, goods for service and service for service. Nti osobola okuddira omwana n'asoma n'owaayo kasooli omwana n'asoma. Eyo yenkola amawanga agasinga okontrolinga inflation nti esente zinaabuusa yenkola esinga okutaasa. Kati tulema kuvumirira buvumirizi bintu tutunuulire obulungi bw'ebintu ebyo nawo gye byali bikozeeko ko ne bisobola okukola ki okukola obulungi. Naye okutya kwange gyasema okulabamu nti okukosa ekyo bwe kiri akyaze yemu ku requirements naye n'omulala babadde bunene kwefaananyizaako zeyo nti wavudde wakwatwala olupapula olwasinza okutambula nnyo social media lwakubiddwamu nakabookisawo kazooni kabalina kazooni akakubiddwamu yakati ate ng'ente yesemba enkoko olaza nga yesembayo eno wansi ne waliwo 20 kilograms of flour, janjalo, ngabona biri waggulu eri mu gundi yawaggulu. Eyinza oba enkola entuufu gy'oyogerako endowooza bandikeneza oba school fees nabeera ddala muti ne tumanyi nti kakati school fees kagoberera requirements. Naye school fees atuukana n'amasomero g'emu school fees wezaabadde ssente ntonoko ate ng'essomero liraba standard naye kyolina okumanya nti abaana balya tuvudde ku school fees zo teziwawaazizza muntu wabula nkoko ye yaleese obuzibu nti abantu bano balengeredde wala nti amasomero mu masomero setting eyedda gabeeranga n'ewantu wanene nga amataka balima abaana nga emmere esinga bakyerimira era bwe balimanga lumonda basavinga nga abaana netutula fena etujja netujja. Singa tudda ku setting eyo essomero lino singa tebaba baluvu kyenjoba nenyaamu zenkoko okubanga zigweredde mu masepiti g'abasomesa ekyo kyekiba ekyobulabe kyekijja okwonona idea. Naye singa nga bwe basamye enkoko singa wayita omwezi ne baddamu ne batulaga nti baleeta enkoko 40 kakati tulina enkoko 7 buli ojja kulanga bonna bakyanda kutinze wano. So kati bano ye test gye balina okutulagako obulungi buli kintu kyonna tukijajingira ku benefit ku bangi. Singa enkoko zino baba waabiri ne wayita ne batulaga nti zizadde obwana kakati tulina 6 buli omu ajja kukkiriza kye baakola. So kati omuzannyo guli mu mikono gyabwe n'abalala deni n'abaana batulaga ng'abaana bali wali
nga amagi gali ag'enkoko eŋŋanda muntu kyata atakkiriza ekyo enkoko enkiga buli muntu yenna ajja justifyinga ekikolwa kyabwe ate kijja kuba kitaddewo pulezidenti e Uganda. So kaakati we tujja okugamba nti balina okufaayo okulaba nti ekintu kino tekifuuka kibi ku results zaakyo bwe zinaavaamu ennungi ezajja kukkiriza naye nga n'amasomero tuleme kwekwasa bano basaba eriyo ababi wano abasaba ebintu ebigenze ewala tuleme kwekwasa plus miliyoni 3 plus omwana mugenda kumulisa maanu eva mu ggulu. So tuva ku ebyo nti obulufu bwasukka e Uganda obulufu bwe buleese bino byonna sisitimu neefa bajja kubasaba ebisinga nawo naye somero lino kye bakoze tuleme kukivumirira eriyo ababi abasinga bano ekintu kye bakoze kirungi senga kinaavaamu ebibala. Tukweyanziza nnyo mukwano gwaffe atambule naffe n'olunaku olwaleero y'ensonga gye tukubye mu tooki tujja kutuusaako bingi n'okusingako kwawo kiza tubeere nga tukwagaliza birungi genda maaso subscribinga likinga sharinga commentinga y'embeera gye tuyinza okuba ate nga naffe tukutuusaako saavisi yaffe nze ndisani kyensoma ine Kasozi Samuel philosopher tukwagaliza bisinga.